Kweso kwebi na biyo buwega si Katikiro wa Buganda Charles Peter Mayiga agambye nti ebitabo ebiri mu bigo eby'enjawulo biyamba abantu okutereka ensimbi ne bafuna amagezi wamu n'okufissa ssente nga bayise mu kweterekera. Mumanyi omutale gye guli oyinza okuba n'ekintu kyo naye ng'abantu tebakimanyi kati nga tongezi zikolebwa si wakujja wano. Uwo mu mbuga asabye abavubuka okubeera n'obugumiikiriza basobole okutuuka ku buwanguzi n'ategeeza nti omuntu ayitibwa omugagga aba atuuse mu myaka wakati wa 38. Okuyiga ekintu ekinaakubeezaawo mu myaka emito olina okuba n'obugumiikiriza. Bagamba nti obugumiikiriza bwe buleeta obuwanguzi. Mungereza bagamba patience is a factor of success. Ale Nansana kimanyi Mungereza. Omwami w'essaza ly'Ekyaddondo Kaggo Haji Muhammad Maganda Zimatovu akubiriza ab'Ekyaddondo okukola bave mu kulera engalo. Kole nnyo okusobola okubeera nti nno otuuka eno abamu gye tutuuse oba abantu abakulu abalala gye batuuse kubanga ku nsi tekuli kya bwereere ku nsi tekuli kyakufunira ku mukeeka ensi kukola nnyo. Ensi kukola nnyo katikira agambye tino omuntu okugaggawala olina kusuubira okugaggala ng'oweza emyaka 5 kituufu kubanga bulwopapirira oluusi ogwa mu matigga. Reverend Peter Musumba ssentebe wa Caritas Kampala agambye nti abantu bwe bakuŋŋaanya ssente ne babeera beerufu wabeerawo okugenda mu maaso. Tukoze ebintu bingi abavubuka abakyala abakadde ebyetaaga okugulibwa ebyetaaga okwolesa abantu bamanyi nti gyebiri kumanya nti sente bazijja mu bibiina ate nezikola. Kubiriza abantu okwegatta ku bibiina bino beyongera amaanyi okubeera abeerufu nga babirimu okusasula sente mu budde okusobola okwongera okwegattira awamu ate n'okweggya mu bwavu. Mu mwoleso guno mubaddemu n'olusiisira lw'ebyobulamu era nga Dr. Nicholas Mugaggo okuva ku St. Joseph's Hospital asinzidde wano n'alaga okutyola omuwendo gw'abantu. N'abaana abato abalina obuzibu bw'okulaba omwana ono aba ye nga yatondebwa bw'atyo nga tasobola kulaba bulungi naye tukimanyi bulungi nti buli kiyingira omubiri kiyikira mu maaso era omwana bw'obanga olaba takola bulungi mu kibiina nga tonnakuba kubanga takola bulungi soko kakasente alaba bulungi kubanga abamu bambi abatasobola kulaba oba kusoma bulungi. So abasomesa mbasaba mu kiseeka amaaso era abo bemulabanga tebalaba bulungi babenga bakeberebwa wabanga yeetaaza okwambala gaalubindi asobole okuwebwa gaalubindi asobole okubanga alaba bulungi. Abantu ab'enjawulo basiimye ekkereziya olw'ekkubo lyekutta ery'okubakulaakulanya. Obumyu obumyu ne tukolamu ate ebintu eby'enjawulo omusulo gwabyo tugukatta mu bintu ebirala ebya bulijjo ebiramu nga ekigaji omululuuza olusenyente ne tukolamu ekigimusa ekigimusa nga tekiriimu kemiko akadomola kamu kamu katabula liitazi 20 kaffe eya St. Denis ekoze ekintu ky'amaanyi nnyo okulaakulanya abantu mu kitundu ekyo mu Makindye Division era abantu be tuwola ssente ze zimu ne zikuwa wayini zino ze nkutte mu ngalo beekulaakulanya nga bakola wayini beekulaakulanya nga beewola ssente okuteeka mu buduuka bwabwe. Abakyala abalina emidaala egy'ennyaanya tubawula ssente okuva ku 500,000 okutuuka ku 2,000,000. Tumbisa olusenyente ngolugatamu n'amayinja ago ge tumanyinga gakuuta ebigere amayinja ago gava kisoro bannaffe bekisoro bwegakozesa twakizuula nga bw'ogakuba ogakuma n'ogagatta n'olusenyente olwo esigiri yaffe gakuma bulungi.